Tabu wa aqamu ssala wa atawu zaka fa ikhwanukum fi ddini. Bwe banaaba beenenyezza ne bava ku shiriki nga tebasamira ne bayimirizaawo esswala ne bawa ne zaka, olwo baba bafuuse baganda bammwe mu busiraamu. Kitegeeza opposite ya aya eyo ya verse eyo etegeeza buli we batasaala tebaba baganda bammwe mu busiraamu. Kyova olaba Nabbi Muhammad sallama era yagamba nti nno yawulira Nabbi sallama nga agamba al ahadu alladhi bainana wa bainahum as-sala faman tarakaha faqad kafara. Endagaano eri wakati waffe n'abatali basiraamu kusaala. Omuntu bw'agireka aba amaze okuva mu busiraamu. Bayimamu mulekeraawo okugenda mu maka g'abantu, omusajja oba tomulaba ku muzikiti togendayo. Si musiraamu, omuzikiti e university. Nawe omukyala kubiriza mwami wagende ku muzikiti. Omusajja atasaala ku muzikiti akuyita atya ku mukolo n'ogenda ng'ono nayo ki? Omusajja atajja ku muzikiti. Omuzi e university y'abasiraamu tukuŋŋaanira. Kati bwe kiba nga tazze kuŋŋaana kulaba ku baganda be basiraamu, kitegeeza muntu si mulungi. Ate atuyita ewuwe. Omuntu who doesn't associate with the people. Tetumanyi bulungi weeyawulira ku bantu oyo aba mulungi oyo. Be bavuga emmotoka nga bazambusiza tinted, tebaagala kubuuza. Si muntu w'abantu. Otugamba nti buli atasaala ku muzikiti atasaala tetumusemberera. Tetumusemberera. Tetukolagana naye. Omuntu atasaala okuggyako ate atali musiraamu. Obusiraamu tukolagana n'omusajja Matayo. Naye tutakolagana musajja atasaala. Omusajja atasaala n'aleeta ebintu mulamanzani ne mubitwala. Oyo atasaala. Ne Peter tusobola okukolagana naye. Okolagana Andrew. Andrew kubanga oli bambi Andrew tamanyi. Naye ono ategedde ajeemi. Tegeeza ono mujeemu. Kati omuntu atajja ku muzikiti takola ki, tebalina we bamulaba, alinda bulinzi bululu. Wali bano bannabyabufuzi alinda bulinzi bululu n'akola ki, najja n'asumbuwa imamu wandimbadde eddakiika olwo ayagala kusaba bululu. Taze kusaala. Era tubagamba mmwe ebbanga lye mumaze nga muyisamba imaamu amaaso, nga muyisamba seeka amaaso, ne mubayita ku mikolo, omuyise ku mukolo gw'embaga ya muwalawo n'oyita n'abayimbi, omuyimbi n'omuwa obukadde 3, imaamu n'omuwa 20,000. Tugenda kubalekanga abayimbi babasaalire. Kubanga bwe mutwalanga ekikulu. Ithan omuntu atasaala atajja ku muzikiti tetumusaalira. Omuntu atasaala ate obadde tayagala kusaala, kati ate lwaki tumusaalira? Nga mulamu obadde tayagala kusaala. Ye kennyini nga mulamu obadde tayagala kusaala. Kati eno waba afudde tetumusaalira. Teyinza muwoomera. Ate muwoomera etya? Tetumusaalira, abadde luddawa? Seko olisalira abantu emisango. Sinza abasalira. Bennyini Allah jalla bennyini be bagyesaalira. Nze nsoma byawandiikibwa, nze ate nsalira abantu emisango. Ye kennyini. Nze nsoma busiraamu, kuba busiraamu nga omuntu bw'atakola kino, bw'atakola kino kiri bwe kiti. Kati omuntu atasaala, omuntu atavunnama, lwaki tosaala? Kebe ekkanisa oba tosaba. Ewaffe mu Buganda waliwo omusajja baagaano Katulubwama baagaana omusabira Abakatuliki ne bagamba badde tasaba. Abadde ayina essaba, Abakatuliki ne bagaana ne bagamba nedda. Situjja ne bateekawo ne bagamba gano ge mateeka agafuga Obukatuliki. Naffe amateeka agafuga Obusiraamu, etteeka ibaada ennene kusaala. Omuntu atasaala omwotya muwalawo. Mutandike okukolanga akakodyo, abako bwe baba bazze nga bazze okukyala okusooka bajje ku ssaawa awo kumi n'emu kitundu 12 nga bazze ewuwo. Mu biseera bya magharibi gwe taata oyazina okima esswala, omuzindaalo gukwase mukoddomiwo mutabani. Mugambe mutabani. Nedda mwe mutabani. Gwe mwana. Taata yazina kima esswala, omuzindaalo gukwasa ono azze okuwasa mu maka ago. Swala ya magharibi. Otegeere omuvubuka agenda okubeera ne muwalawo, agenda okuzaalira abazzukulu. Olaba owagira abantu bajja bamwerekedde, omanyi kaakati anti nga bwe twagamba yasiramuka busiramu, ii ate yasiramuka olwokuba esswala ya magharibi butya tebiri, wafuuse mwana asaze magharibi. Ii olabe ddala ddala omuntu gwowa omwana wo, kubanga gwowa omwana wo waaba ajeemedde yamutonda, kitegeeza kijja kuba kyangu nnyo okukuba muwala wo, kijja kuba kyangu nnyo okubeera nga tagenda mumukwatanga queen, kubanga abakazi they are queens. Tajja kutegeera omuntu wajeemedde Katonda. Omuntu atasaala tebamuwa mwana muwala. Abange mmwe abawala, bw'ogenda n'ofumbira omusajja atasaala, ekyo at your own risk, ebinaddiira weenenyanga wekka. Abanga abavubuka, omuntu atasaala omukazi tetumuwasa. Ozaale mukazi atasaala, ogenda kuzaala baana ki? Abaana b'omuzaalamu be bagenda okukola olukiiko, naye kyebanakukola ojja kitegeera, kyebanakukola ojja kitegeera. Omuntu atasaala tebamuwa mwana muwala. Abange mmwe abawala, omuntu atasaala tofumbirwa, oyo tomufumbirwa. Era omuvubuka wajja ng'akwogereza, byosooka omumugira akusomeremu tahiyaatu. Mutudde mu restaurant y'Embaale, nsomeramu tahiyaatu, nsomeramu Alifatiha, mpitiramu awo wuzu, otandika ku ki? Ii annyonnyole, atandika okugamba bwe nsooka okugulu kwa kkono e e e e, bwe nsooka okugulu kwa kkono nenyumunguza mukamwa oba nenzirako amaaso, aha ng'omanya asooka agenda ayiga esswala alyokadde. Kubanga omuntu atasaala, Nabbi Muhammadi salama ayogera ekigambo n'agamba nti nno abantu abatasaala, wakana yauma alqiyama maa Qaruna laanatullah, wa Ubayi bnu Khalaf laanatullah, wa Hamana laanatullah, wa Firauna laanahum llahu jamia. Omuntu atasaala agenda kubeera wamu n'omuliro ogulimu Firauna awamu n'ekyo. Nga ku nsi kuno omuntu eyasinga okujeema yali Falaawo, ne Sitaani yamutya. Sitaani netubuzabuza tuuka negamba Falaawo najeema, naye ate gwe wansingako neweeyita Katonda. Kati omuntu just kuleka bulesi swala emu, kubanga esswala zino ziri esswala 50 Allah zeyasooka otuwa nazikendeza paka ku 5, naye n'agamba zisigaddewo. Kitegeeza buli swala eri equivalent to 10. Kitegeeza bwoleka esswala emu oba olese esswala 10. Idhan abaddu ba Allah jalla jalaaluhu, abange buli abaana boolagajjale ne batasaala, bajjajjaffe edda Ebugisu, bajjajjaffe Ebusoga, abali abasajja abanaddiini, ng'omwana ali atya emmere nga tasadde? Omwana ng'ali atya emmere nga tasadde? Nemutwala abaana mu masomero omutali swala, nemutwala abaana mu masomero omutali swala. Omwana ono buli gwoteekateeka n'omusaala oteekateeka kapito, kubanga bw'oliba ofudde nga tokyasobola kusaala, tolina mulimu gw'osobola kukola, oli mu kabbuli. Omwana ono buli wanaavunamanga mu kabbuli, Allah nga kendeerezaako okusaala kw'abaana bo bewatendeka esswala, bewasomeseza mu masomero agalimu esswala ne bagiyiga, ejja kufuuka ensonga efuna amadaala ag'ekitiibwa ag'ebbeeyi mu jjana. Ithan abaddu ba Allah jalla jalaaluhu, abange esswala, ebirala byonna binafuwe, naye esswala, esswala mu maka. Bukeere enkyo oyite mukyala wakusaaliremu, mukyala wakusaaliremu. Abo abakyala tebaagala saala olwokuba tayagala kunaaba mu nviiri ze, okira tetuzimunaazeemu nga tumunaaza. Weesaalire kati nga tebannakusaalira, kubanga abantu bagenda kuyingira mu swala nga bakusaalira nga bangi tebalina wuzu. Weesaalire nga tebannakusaalira. Ebiseera tewali, tusimbula mu mbaalo omwo mubadde abasajja ab'amaanyi, abasajja ab'amaanyi sigwe wakasooka. Abantu beefuula bize, tebalina biseera. Ku mizikiti bayimamba banoonya tebabalaba. Bwe kuba kusuubula abantu basuubudde. Kubadde abasajja abagagga, abasajja abalina ssente, Amayumba g'abantu abali abasajja abagagga gasigala g'abannamwandu, byasigala bifulukwa. Bugenda keera enkya ofiisi gy'olimu ojja gifuluma. Awo oli waliwo eyaliwo, buli omu oli waliwo eyaliwo. Teekateeka by'ogenda nabyo. Bagenda kusooka kukubuuza swala. Ekifo kye tulimu si kyaffe. Mu Mbale mubadde abasajja buli wokuba eriiso gundi yagenda, gundi yagenda, gundi yagenda, gundi yagenda, gundi yagenda, gundi yagenda. Bino ebintu tebiriimu nti nno gundi oli mugagga, obwo bugagga bwo buyamba ggwe wekka, tebulina gwe buyamba. Teekateeka gy'olaga ffenna tugenda mu ttaka. Ekinnya kimu, mirimu swala, muteeketeeke gye mulaga. Olugendo lwe tugendako luwanvu. Siriikiri olowooze kaseera Mbale wagenda okuwuuma ng'ekibuga okivuddemu, omugagga w'Embaale. Allah jalla jalaaluhu abaana ateekemu baraka. Idhan abaddu b'owekitiibwa Allah tabaraka wataala jalla jalaaluhu, abange kigambo swala ekisembayo ab'ebitiibwa. Mbale eno mu Eastern mulina ekyengera abasiraamu, ti obusiraamu mwabunyweza, awali mulina bangi, naye ensi yakyuka. Olaba naawe bw'oli omukadde, naye olw'okuba olina omwana w'ebulayo oyagala mmuwulize, omwana yakusindikira smartphone. Era omwana agamba taata essimu eyo ngikugulidde ononfunira, era naawe ogamba muzzukulu nti era ako kali ka WhatsApp, njagala kwogera naye WhatsApp. Kati ensi bw'etyo. Kati essaawa eno ddaawa, okukola ddaawa abantu badde eri Allah eyimiridde nnyo ku mitimbagano. Ku WhatsApp oyo gw'ogamba gw'oyitanga WhatsApp kuki kuki, abantu bangi bayize esswala n'ebirala. Kati buli kaseera temugenda kuwuliranga baseeka b'e Kampala. Twagala wano mu Mbale abaana bammwe bafune ebyuma, bakwate nga baseeka b'Embaale emisomo gitambule, kubanga ate baseeka b'Embaale be basinga okumanya ebizibu byammwe okusinga ffe, era be batuufu b'okubasomesa. Kati ab'ebitiibwa kyova olaba twatandise, twebaza abasiraamu b'oku Hidaaya, tusaba Allah jalla gy'ateeka ebbaraka mu maali yammwe kyemuwaddeyo. Twebaza abasiraamu b'okuwi mu Nakaloke, twebaza Allah tabaraka wataala kyemuwaddeyo akiteekemu omukisa. Ebyuma bino bya Qibula Islam Media, Qibula Islam Media. Twagala okugula kamera eneekwata ekifaananyi, kubanga oyinza kati waliwo ayinza okugamba n'agamba naye kati anti bakwate bakozese audio. Gwe audio ziwuliza emirundi emeka? Gwagamba audio, kubanga olw'okuba omuntu ono ayagala nnyo okulaba ekintu ekimunyumira, at least alabe ekifaananyi abe nga alaba firimu kyanguwa. Katwagala tugule ebifaananyi gundi bwe tuneegattagatta obukadde buno 8. Abagagga bangi mulina ssente, mukoze embaga nga kuliko n'endongo, musitukiremu okwate kamera ogamba yi Allah empeera zonna zonna ezirivaamu. Kitange yafa ali mu kabbuli, neegoloza abantu bameka bagenda okuluŋŋama. Buli anaaluŋŋama zisooka mu kitabo kyo. Abadde agenda okudda mu hijja omwaka guno, ngoddeyo mu hijja yakusatu, naye okukwata ssente n'ogamba kangulemu ebyuma, kyosinga ofunamu empeera okusinga okudda mu hijja emirundi ogwokusatu, kubanga hijja eyokubiri ya sunna, empeera zikoma ku gwe. Naye abantu abagenda okuluŋŋama abayitirivu zonna zonna zidda gy'oli. Idhan tubakoowoola mwenna, muganda waffe Amiri ne muganda waffe Seeka Luutu, inshallah taala enamba z'essimu weeziri, mu bwangu ddala tugule ebitaala, tugule kamera nga baseeka baffe ab'Embaale we baba tubakwata emisomo ne gitambula. Gwatabadde mu ddala osobola okugufuna ku online n'obeerawo, bw'oba ofunyemu free time ng'oteekako eddiini ng'etambula. Idhan tubasaba lillahi jalla jalaaluhu, alina kyalina osobola okugamba bisimillah nze nguze ekitala akakadde, akadde mulimu mukakadde temuli, kubanga Allah kyagenda okuddizaawo kinene. Bino temugula byuma by'abantu, bino ebyuma Allah muwola ye Allah. Kati ye Allah jalla jalaaluhu amanyi ekiri mu nsawo yo, amanyi kyakuwadde, akimanyidde ddala. Kati weefeebya, gamba Allah nkujeemedde ebbanga naye nkutta akakadde kano olangirirwe, abantu bagende emisomo, abantu bakubirizibwe okugondera. Nkutta akakadde kano ayi Allah nsonyiwa, nzija mu busibe. Allah nkutta emitwalo 5 ngiwoze ggwe. Ate okaabirenga okwo buli we binakwatangamu nga Allah omugamba, ayi Allah nakuwola akakadde, tonzikiriza, tonzikiriza, ayi Allah nakuwola 5. Obwo busente temuli basajja b'Embale. Abasajja b'Embale musitukiremu. Kyannaku nnyo okubeera nga baseeka bava e Kampala, ate bwe bava e Kampala ate abagenda obbakwata ate ne bajja nabo okuva e Kampala, ng'abantu bammwe ab'Embale balina obusimu n'okulaba tebulaba, sitandi zokka zokka zijjula ggwa ku bugagga Allah bw'abawadde. Omuceere guva eno, obumonde buva eno, kasooli ava eno. Idhani abaddu ba Allah jalla jalaaluhu ab'ebitiibwa, abantu b'Embale, insha Allahu taala biidhinillah tubakoowoola. Allah jalla jalaaluhu kyakuwadde zza ku ddiini ye. Allah tabaraka taala kyakuwadde zza ku ddiini ye, kwata mu nsawo. Nabwe kityo tubasaba insha Allahu taala biidhinillah, kwata emitwalo 5 enkya bw'onooba togize ojje ku Masjidi Nuuru n'emitwalo ga 5, tokasuka nkasuke, ojja kujja maaso. Nze kennyini nza bwe tunaasaaza tukusabireko awo ku dduwa, abantu nga baddamu amiina, kubanga Allah yagamba wasalli alaihim, bonna abanaabayo mubasabireko. Tusaba Allah jalla jalaaluhu omuddu ono akutta akakadde, genda mu banka enkya okajjeyo okaleeta awo tubalire awo mu bantu, okwo si kweraga. Nabbi Salama bwe baalinga bagenda okukola emirimu gy'eddiini yagamba Abubakari genda oleete, Umaru genda oleete, Uthumani n'aleeta. Nabbi Salama n'agamba Uthumani awaddeyo ekimu kyakusatu mu bantu. Abantu basabe ku dduwa, tugambe ayi Allah omusajja oyo omusaasire, ayi Allah omusajja oyo omumalire, ayi Allah omusajja oyo omutaase ebirwadde, ayi Allah kino. Genda oggyeyo ssente mu banka, ogaye bisimillah, nkutta obukadde 2, ojje mu jjuma khutuba oluggwa nga situnagenda mu ddua. Tokwata ssente zikasuka mu muzikiti, kubanga muzikiti mubaamu amajinni amaniga amayaayo, ojja zikasuka ate baziteeke mu nsawo. Ojja kujja mpola mpola mpaka mimbali insha Allahu taala biidhinillah. Ekyo tufune ebyuma ebyaffe ne kamera ez'Embaale eza Qibla Islam Media, nga baseeka bonna bye baba baba abalungi abasomesa eddiini. Ne bwe gunaaba mukolo nga waliwo omukolo gw'omusiraamu, ng'omukolo mulungi, mukolo gwa mbaga, nga baseeka bagenda kusomesa, ng'era ebyuma bye biibyo. Omukolo gwo ogw'obusiraamu oba oli awo ng'ebyuma bya Qibla Islam Media baseeka byonna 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 ebibaddewo okusomesa. Ekyokubiri, muno mulimu ky'otannamanya nti abantu bawaayiriza, abantu bawaayiriza. Kati emisomo gy'abaseeka gino bwe bagikwata abantu batubagize, kubanga oyo omuntu ayinza okutemera nti wali egindi n'okolokata gavumenti, olaba bwe bakwata ogamba n'ogamba tuddeyo akatambi. Kati biyambako, olina omukolo gwo ogw'akiika, oyise baseeka bazze okusomesa nga Qibla Islam Media ejja, ng'omukolo ogwo ogukwata ng'ate gutambula, oli naye bw'agulaba naye ng'ateeka enniya agamba nange ngenda kusalira omwana aqiika, ogenda kuwoowa. Kati mulimu ebintu bingi, si mikolo gyokka, si muzikiti gwokka gwokka mbaga, wabula muli mukolo gwa busiraamu, mulina semina, waliwo abakyala batudde bagenda kusomesebwa, Qibla Islam Media ng'ejja, waliwo kino Qibla Islam Media ng'ejja, olina abantu b'okuŋŋaanyizaako ewuwo bako bajjanga batono, Qibla Islam Media mujje mukwate seeka agenda okusomesa. Kwegamba daawa eyo egende ng'etambula insha Allahu taala biidhinillah. Bannange tujja kulaba muganda waffe Amiri, tulabe Sheikh Rutu insha Allahu taala enkya ku Masjidi Nuuru. Jangu ne ssente yonna, mitwalo 10, mitwalo 20, jangu n'akakadde enkyamba yise biidhini Allah. Abasajja be yawa ku ssente, tofaanana nga bantu ba bulijjo. Allah yakusitula, teweefeebya, teweefuula munaku. Allah jalla jayagala nnyo omuddu gwawadde ekyengera akimulabeko. Teweefuula munaku. Musajja olina ssente, olina obukadde 5 mu nsawo, ate gwe buli ogenda mu restaurant olya kijanjaalo, oli mukopi, teweekodowalira, weeteekemu omutwe gw'engege. Bameka beegomba okubawo wooli? Kati weebaze Allah, teweefeebya. Insha Allahu taala tusaba Allah jalla jalaaluhu abaleete tuwanike ku mikono. Allah jalla jalaaluhu edduwa eyawamu eno bwe tusaana tugamba Haji gundi kutta akadde, tusaba Allah jalla jalaaluhu Allah omumalire, kubanga ekyo Allah yakitugamba bamala okuwaayo mubasabireko. Insha Allah puroguraamu eyo Ku jjuma y'enkya tugikutule ako tukajje mu ddiiro inshallah taala. Barakallahu lakum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Akyali naffe ku mukutu ogw'esiko gwa 93 FM radio. Tukwebaza ojja kunzikiriza mbere nti nkusomera enamba za Kibula Islamic Media. Oba nga oyagadde kuyitayo kwogezeganya nabo, ojja kwogezeganya nabo. Enamba eri 0200 90 4 3 6 9. Endala eri 0 7 7 4 45 19 45. Njikuddiramu eri 0 7 7 4 45 19 45. Esembayo eri 0 200, namba ya Airtel 0200 90 4 3 6 9. Njagala mbeere nti nzigulawo studio lines okubeera nti twogerezeganya nze nawe. Oba oyinayo ekibuuzo, oyinayo kyoyagala kwogera, Sheikh kyatakonyeeko oba kyakonyeeko noba nti tokifunye bulungi, enamba 075 931 93 oba 077 3 974 077 3 972 099. Ze namba za studio, tukubire essimu oba oyina kyogamba. Bannamukisa 2 3 4 benandiwaako chance. Seeka koye koye okuva ku makya obwedda asomera. Qibla Islamic Media. Qibla Islamic Media.